Ebikumi n'ebikumi by'abakyala bakungadde ku ssomero lya Bona Primary School mu luka gwe zimwe mu disitulikiti ya Masaka okwetaba ku bikujjuko by'okukuza olunaku lwabwe. Minisita wa Microfinance Kyeyune Haruna Kasolo asinzidde wano n'alaga obukulu bw'abakyala baayogeddeko ng'eggwanga, amaka, amasinzizo ko ne bannabyabufuzi nti kwe biyimiridde ku bo kuba b'amazima ate tebeekyusakyusa. Amaka ganyidde ku bakyala, amasinzizo ganyidde ku bakyala, ne bannabyabufuzi bayimiriddewo ku lw'abakyala. Abakyala tebakyuka, abakyala tebakyukakyuka. Bwakugamba nti nzikiriza, abakkiriza. Onera alaze obukulu bw'abakyala okunganirako awamu olunaku nga zino kuba beegeyamu okusoomoozebwa kwe basanga ko n'okufuna engeri gye bakuvuunukamu. Nga zino njagala nnyo muzikuze kubanga okuva ku makya oba watudde naye mukyala munno n'omutendera ennaku gy'olaba ewaka ate ye bw'akutendera eyewuwe ng'ogamba azi sikyanno bikantuule nze kirabika ndi bulungi. Musengera bulungi oli bw'abeera yekka ayinza okulowooza ali bubi so ng'ate ali bulungi ng'abali obubi baasinga bangi. Avunaanyizibwa ku by'ekikula ky'abantu mu disitulikiti y'e Masaka, Lilian Musisi asinzidde wano n'akubiriza abazadde essira okuliteeka ku kukubiriza abaana baabwe ab'obuwala okusoma amasomo ga sayansi bwe babanga baakutambula n'ebigenda mu maaso mu ggwanga. Abaana batwala amasomo ga science. Gavumenti eteekawo enkola ey'okutumbula abakyala mu bya science ne tekinologiya ku lw'obuyiiya. Omuwabuzi wa president ku nsonga za Greater Masaka, Justin Namere, awavudde abavunaanyizibwa ku nteekateeka ya parish model nti akaseera we katuuse abantu benyige misomo kuba babanguddwa enfunda eziwera nga kati balinze kimu kulaba bibala bya nteekateeka eno. Abantu mu Masaka district n'ebitundu ebisinga mu Greater Masaka nkakasa ne mu Uganda yonna benyiye era bakooye okusomesebwa ebya parish model. Abantu baabitegeera dda, abantu baategeera dda nti enkulaakulana yaakumuluka erimu okwekolamu ebibiina, erimu obukulembeze obw'okumuluka, naye nakati balinda bye babasomesa okutuukirira tebabiraba, ssente tebaziraba, enguudo ze babagamba nti bazisalirawo okumuluka oba banaazikola oba nedda tebaziraba. Kati ekiriwo abantu bakooye okusoma, ekiddako kye ki era tukiweeyo eri abantu. Yavuganyako ku kifo ky'omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Masaka, Joanita Nalule, asinzidde wano n'ab'abakyala banna magezi okubeera abayiiya era abakozi beewale okusabirizanga abasajja entakera wabula beenyigire mu mirimu egy'enjawulo. Abakyala tuyige okubeera abakazi ab'ensonga, tuyige okwekolera, tulekeraawo okusabiriza, tulekeraawo okulindanga abaami. Bo abakyala basimye President Museveni olw'okubajja emmanju kyokka ne bamusaba okwongera ensimbi mu bibiina byabwe eby'oku byalo bwe kiba nga abakyala ddala bakwekulaakulanya. Twebaza President Museveni olw'okutuwa eddembe n'atujja emmanju. Abakyala tukola ssente, tuweerera abaana baffe, tweyagala, tunyirira. Abakwatireko ng'obubiina bwabwe bwe batandise abayambako n'abateeramu akasente akatonotono ne basobola okwewola ne beekolerako bu bizinensi obutandikirwako. Lawrence Nabbale, Delta TV, Amasukuru.